insanga wana TV wa kamungezi. Mauli lega famalana. Mzee Musonso, nea flandani. Kaba katuwe. Oluwa lero, juwele de daladale miyake etano. Mchanga President Museveni yale kuliro obukulembeze bw'eggwanga Uganda. Ono, ngabo ili njogera ennaku zino. Yakalaka tabanda Uganda okumala emyaka nanga tewali yenyinyiza. Museveni yafuga eggwanga lyattu Uganda. Yalikanga ataganjudde. Kumpi ogenda okufundikira nga lifuuse ng'akadde yakoze ebintu. Wabula, Uganda yajifulira ddala eky'obusika. Yatuleetera mutabani we Muhoozi na yatukulembera. I can't accept that. Ono. Mwefuga B, FBTZ, ejogo, n'okulengeza ng'abantu. Yafugira ddala eggwanga okumala emyezi ebiri gyokka. N'amaamulwa ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga lino. Abaana mmwe! Wabula nga Mukama bw'atali ya nguzi, yatuleetera omubaka okuva mu ggulu. Ng'ono Robert Kyagulanyi Ssentamu. Eggwanga alikulembedde ddala bulungi. Era nga we twogerera, omuti gwa sabbuuni gugulira ddala siringi 10. Eccupa y'amafuta ya siringi 6 gakusa n'akabiriiti. Sukari yo badde omwerabidde. Sukari. Kiro ya siringi 7.5. Ekisingidde ddala okuleeta akamwenyu mwenyu ku bannayuganda. Nawamu n'okwesagambiza ng'akimezezza okw'enjala ng'oggyeko bannaffe Abaisiraamu. Yebbeeyi y'embizzi. Yanga kati bwe twokerera, kiro y'embizzi egulira ddala nnusu za Uganda 8. Nga kuno bakuwerako ettooke lya bwereere. Ofune nyanya wepo n'emboga n'akatungu. Eba nangi. Bannaffe, matumaliriza amawulire. Bino bye tusomye naffe sife twabiwandiise. Tulonze kapapala mu kkubo nga tutambula. Nammwe mukalaba. Tumaliriza amawulire. Tuta!